ku lusozi olwa Ddungu kumpi n'embuga era nga nkutegeeza tukwaniriza ku mulamu ogwo gw'olaba wansi oguwandiikiddwa ku terefayina ogw'olaba gwe tugenda okuba nga tusomako. Tugenda kuyitako mu bintu bingi, tujja kavalingako spirituality ewamu, then tugenda kukola ne ku byafaayo n'endowooza gye mutwalamu ebintu abamu ne mwerabira ekintu ekyali kikozeeko oba ekyateekawo embeera okubanga esajjuka mu ggwanga erya Uganda. Ne kati ate ne tubeera nga tukyaniriza mu mbeera bwetyo. Tugenda kuba tutegeera eneeyisa y'aba Mamelukes, overstanding the Mamelukes. Abantu bano tobamanyi, who are the Mamelukes, Grandabot. Ebyo byonna tugenda kuba nga tubinnyonnyola. Nina wano ebitabo bingi byenzize nabyo olwaleero mu studio, n'empapula nnyingi, emikko mingi gyendeese. Ngenda kusomerako mu bitabo ebimu nga kitabo nga kino ekyo ayinza okuba tokirabangako naye nga tugenda kuba tukavalingamu pointi ezimu. Kwegamba bingi nnyo bye tugenda okusoma. Tugenda kusoma ku Vishuni, Duga, Sikanda. Simanyi oba tunaabimalayo mangu, naye kasooke tutegeere embeera nga weri, kubanga nagamba omuntu yenna ng'akola research nga muyivu abeerera ddala ssomero. It becomes a school of influence to those who are seeking knowledge, right knowledge, abanoonya amagezi amatuufu okusoma n'okuyiga. Bwe wabaayo omuntu oyo alina amagezi ago, atambudde olugendo, the intellectual journey before others, kati aba influential, aba yeetagisibwa nnyo mu community, kubanga abalala baba nabo balina okukola ki? Omusomerako. Kati biseera ebisinga tolina kubeera selfish with the information, kubanga waliwo theory emu mu psychology gye bayita the Cartesian theory. Cartesian theory oba Cartesian theory eba kwegamba essomo erimu oba erigambibwa eryaleetebwawo Cartesia oba gye bayita Cartesian theory. Evaayo negamba nti waliwo obwenkanya mu kugabanya mu bantu basekinnoomu kye tuyita endowooza n'entegeera eya bulijjo mu bantu. Because the Cartesian theory, it's a theory about the equal distribution of common sense among all mankind. Kati bwetegeeza nefe tugamba common sense kyekintu abantu kye basinga okugamba nti it's the most commodity buli muntu gyagamba nti ayina, yet is uncommon to many. Because wetutunula mu theory eno ya Cartesian kitegeeza nti everything wekoncludinga kikuleetera okulaga nti buli kintu kyonna kigufu okubanga kyemulugunya okujjako nga oyise mu mbeera eyo entuufu oba embeera eyo enkyamu, awo oba tokyayemulugunya kisoboka ng'okyebuuza awo gamba kisoboka kubanga oba wakola ki kyakutuukako oba wakituukamu. Era ne tumanya nti awo wabaawo okubeerawo okwetaagisa okw'embeera eyo okubanga yakutuukako. Awo n'omanya n'ogisomesa oba n'ogyogerako n'ogamba ekyo we kikutuukako kiba bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Kati gwe kitatuukangako yayemulugunya n'agamba leka naawe ekyo kisoboka. So equal distribution of common sense amongst all mankind. But it concludes that everything was open to doubt except conscious experience and existence as a necessary condition of this. So mu kintu ekyo tubaako kye twebuuza, tugenda ku kye bayita cogito ergo sum. Cogito ergo sum mu psychology tuba tutegeeza I think therefore I am. Ndowooza ku lwekyo ndi.
kyekireeta. So we tukitambuza ennyo ne tukitwala mu kubala okw'abajjajjaffe abaayiye ekibalo ku bisenge ebisinga obukulu okuli ebiwandiiko eby'ebibalo. Kibalo ne kigamba nti eno theory eno kwe kuva kye batandika okuwandika okuyita coordinates. So it is a use of coordinates to locate a point in 2 or 3 dimensions. Gwe mu maaso n'ekyo kye weerowoozaako ky'oli. I think therefore I am. So you are coordinating yourself wewe placing. So ebyafaayo bitujjukiza nnyo ebintu we biti. Era nga tukikubirizibwa nnyo mu kusoma ennyingo oba degrees 10 ez'okukula mu mwoyo ewamu n'amateeka 7 agama art ago agalina okufuga obulamu bw'abaddugavu oba agalina okutwala mu maaso obulamu bw'abaddugavu agawandiikibwa abajjajjaffe abaatusooka mu biwandiiko ebisinga obukulu mu nsi. Era sigenda kuba nti nenyezebwa nti ndi mu kusosola. No, siri mu kusosola. Wabula ndi mu kusomesa mazima kiki ekyatuukawo kyavaawa na lwaki Abafirika twerabira nnyo. Saagala mugigujja kujja kwekwasa tebaabisoma ogwakana akaseera kangusomese nange nga we bansomesa. Era sijja kubanga nenyezebwa nze omulimu gwange njaba ngukoze. Ojja kufuna akapeeni obeeko wowandiika oba omutwe gwo gwesiganga ogwange tewali buzibu. Tujja kuba nga tukola ki nga tusoma. Tujja kuba nga tusoma ensonga eyo nga bweri. Bwe twogera ku omulamu ogwo gw'olabye wansi awo tulinawo embeera eri mu ggwanga erya Uganda mu kaseera kano ebadde etambulira ddala era egendedde ddala mu maaso okubanga eyanirizibwa neweebwa ekitiibwa. Era netwaniriza omukulembeze oba prime minister w'eggwanga erya India wano mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Uganda. Era yazze jjo n'aweebwa Guard of Honor. Era ne babaako ne beboogerako bye sijja kukkiriziganya nabyo nga omusajja omuddugavu nze. Bwe tutuuka ne tuba nga tulina akaseera nga abasajja bavaayo ne bagamba omanye ekiriwo tugenda kuzimba ekiggwa mu ggwanga erya Uganda nga kijjukira Gandhi kuba kirabika evvuulye lyasuulibwa wano ku mugga era ab'ekibuga ekya Jinja nti bakirabanga it is a spiritual kibuga ery'Abayindi. Kati nga nze student w'ebyafaayo ndabira ddala nga tulina obuzibu. We cannot allow such stupidity to happen here. Nkimanyi abali mu government mwe mutunuulidde nti kigenda kuleeta tourism. There is nothing like tourism in that initiative. Eyo gye baagala ozimbabo wano they are not kukkiriza wano kuzimbawo kiggwa kyabwe bajje bajjukirirengawo. No, we are not going to accept. Okusinziira ku writings ze nnina wano zonna simanyi oba ngenda nazikwasaganya ntya. Ngenda kutwalako mu Indus Valley. In fact tujja kusomako mu bitabo bya Arthur Keith. Bas kati katutandike to establish something. Tulina engeri 3 zetufuniramu okuyiga amagezi. Waliwo okuba n'amagezi then waliwo okuyiga amagezi. Kyovola bamubaamu omuntu nga mugezi nenga teyayiga magezi. Kyovola they conspire against omuntu oyo bamukolako attack
n'agamba kale singa nakitege ekintu ekyo nali nkimanyi naye saakitaddeko maanyi saakitaddeko bwongo kubanga you have not learned wisdom kuba ziba methods satu 3 methods how we learn wisdom. 1 esooka by reflection noweemanyamu nga gwe noweerowoozaako n'olowooza ne ku birala. Now that is the noblest form of learning wisdom. Kati ne tuba ne second method gye tulearningamu wisdom, it is by imitation. N'okoppa n'ogamba naye oli nga yakikola bw'ati nange kankigire bw'ati. Ye wama yakozesezza eri method ye yayanguye nange kankozese method eno terya bwino mungi kampite mu bwangu bwenti kankole bwenti. You imitate. It means from a teacher wabawo abakusomesa n'omuyigirako. Now that is the second way, which is the easiest. Yesingira ddala okuba ennyangu, imitation nyangu nnyo. Now eyokusatu, the third one method gye tulwaningirako wisdom amagezi, it is experience. Obumanyirivu mu ekyo ekintu, whereby eno it is the bitterest format ey'okuyigiramu amagezi. Okay, bitterest format nkugande ziri engeri satu, methods satu zetuyigiramu amagezi. Va kugafuna wabula ogayiga. Kati aga amagezi nagayiga engeri gye ngakozesaamu. Sigamba nina amagezi naye nga tolina ky'osobola gakozesaamu. Kati ky'ogakozesaamu, you have learned to utilize this wisdom. Method nkugambye ziri satu. Esooka by reflection, which is the noblest, ya kikungu nnyo. Noweerowoozaamu n'okubamu akafaananyi n'obala n'ogamba singa kati kiri kikola bwe kiti awo oba brainstorminga. Okay, so that is the noblest format esooka eya reflection. Eyokubiri nkugambye it is imitation, ey'okukoppa bali nga bakikola we bati fene tukikola lwaki naffe tetukikola bwe tuti. Simple terms, Uganda yandibadde ekoppa Islamic State ngengeri yo gye producingamu amafuta amangu ge bagamba abayikira ba terrorist ba Islamic State bo tebasooka kuyita mawanga bazimbira refinery naye amafuta babadde nga bagatunda ne bagula n'ebyokulwanisa ebyebbeeyi Uganda byetasobola kola ki kugula nga tebasoose zimba refinery na kulimbalimba abantu amafuta tugatutega testinga n'ebirala ebyo. No, we have you imitate bali bo bakikola batya. Lwaki bano we bakola ekibiina bwe kiti lwaki ffe naffe tetukola ekibiina bwe kiti? You imitate. Now that is the easiest yekwanguyira kubanga olaba ng'oli bwe yakola. You use somebody's formula, you just polishingamu katini. Naye eyokusatu is by experience. Wakiyitamu okinamu obumanyirivu era kitegeeza ki eno this is the bitterest system oba the bitterest format eyokubanga tulearningamu wisdom. Why? Because you might have knowledge, but when you don't have wisdom. So what happens is to attain knowledge, add things every day. To attain knowledge, okufuna amagezi gana aga bulijjo si kulya okutegeera. Buli lunaku yongerako ebintu. You will attain knowledge. Buli lunaku yongerako ebintu. Leero nojja n'otugamba walabye gundi kye yagize, walabye ekyatuuseewo, wabulidde ekyagudde ku ggwanga erya gundi, wabulidde. Now that is your level ey'oku attaininga knowledge. Now when you attain knowledge every day, you have to add things every day kwekyo. But to attain wisdom, okufunaga amagezi ag'ensuso ag'enjawulo kitegeeza remove things every day. Granda but totumesinga up ne psychology wo nnyonnyola ekintu bulungi tukitegeere. Woba oyagala kufuna kye tuyita knowledge, okutegeera kuno kwa buliwo kwa bulijjo kwa magezi agaliwo, buli lunaku olina okwongerako ebintu ku kutegeerako. Add things every day.
kansomeyo kino kandabe program ya Zulu kandabe. You are adding. Now you are attaining knowledge. But to attain wisdom, okutegeera okw'amaanyi, okuyamba, okwensusso, oyina okugyawo ebintu buli lunaku. Remove things every day. Wabaddewo abalowooza endowooza bwe nti enfu eyo kanjigyewo, n'osomesa eyo neevaawo. Wabaddewo ekinyiga eggwanga lyaffe ku mbeera bweti ne bweti ng'abantu they are victims of this falsehoodness. You nail it, you blot it out. Ekyo nakyo n'okigyawo. You are a problem solver. Oyina kugamba you equate knowledge with equations. Akitegeera. So kati we tubanga tuganya okuyiga embeera eyo tuba tulina obuzibu. We tuba tuganya okuyiga kubya nja kutwalako mu myaka ng'enkumi 4 emabega. Nkukomyewo mu mwaka gwa 1900 nkukomyewo mu mwaka gwa 1800 ndoza 87 88 89 awo tujja kuba wano Buganda ne Bunyoro. Nkukomyewo ku 1909 nkukomyewo ku 1972 ndabe oba wayiga oba tewayiga. Kubanga sigenda kuba too emotional. I'm just going to speak history, philosophy and facts according to my view. Kubanga lwaki emotion without reason lets people walk all over you, and then reason without emotion is a mask of cruelty. Kantu ako mukategedde. Emotion without reason lets people walk all over you. Okuwulira ekintu kyonna embeera n'onyiigamu n'obeera mudde naye nga tolina nsonga na kutegeera buziba kintu kino kikunyiizizza, kireetera abo abantu abakikuleetedde kikunyiiza okutambulirako ebbanga lyonna. Naye okuba n'ensonga ng'ate toyina mbeera yakulagirako nsonga eyo, kano kaba kakookolo ka bukambwe. It is a mask for cruelty. Lwaki? Bwe tuba tuyingira mu mbeera zino naddala ezikwata ku Bafirika naddala nga Bannayuganda, omusomesa omutuufu tasobola kugamba kiki ky'olina kukola, wabula alina kuwa magezi g'osobola kukozesa okusalawo okuba ekyo ekisinga okuba ekirungi ky'olina okuba gwe nga ssekinnoomu. Okay? So the best true teacher would never tell you what to do. Simple. What would this teacher do? He would give you the knowledge with which you could decide what would be best for you to do. Wandisinze kola kino, twandikoze kino ne kikiira bwe kiti, si tukole. Lwaki? Because knowledge without application is simply knowledge. Ekyo ino kimanya. Magezi nga tegaliiko we gateekeddwa kubaako kye gakola, ago gasigala magezi, just magezi. Naye okwapulayinga amagezi gano mu bulamu bw'omuntu mu kutegeera okwensusso, kati ogwo gwe mugaso ogusingira ddala obutuufu, kubanga oba ofuna kye tuyita the ultimate virtue. Ultimate virtue. And what brings this? Tumanyi gye tuva, tumanyi we tuli ne wa gye tugenda, byonna tulina okubyexpressingako. Wano tusoma ne tulaba nti bano abantu be bayita Bamameluks mu old empire oba the old kingdom before oba katugende mu dynasty ezisooka,
Twalina obwakabaka edda ng'okola civilization z'ensi nga zitambulira ku mugogo gwa Kiira oguyitibwa Kiira bali gwe bayita Nairo ate mu ancient secret writings gwe tuyita Happy mu lulimi olwa Medunecha kuba nagamba twabanga n'olulimi olw'abantu bonna lwe bategeera then ne wabaayo n'olulimi olw'abamagezi abali mu secret crafts ez'enjawulo oba guilds ez'enjawulo ennimi ze mugamba nti akoloze n'ayiwawo mu lulimi nga lutegeerebwa batini abali mu guild ye abenkanya scholarship naye kati gwayitibwanga Happy. Era twakola ezimu ku kingdoms enkulu ezasigazaawo tempo zetulaba ez'ebijjukizo ezigendera ddala mu myaka 7 ezitambulira ddala mu myaka 9 bwe zityo ezikyayimiriddewo nti twalina okusoomoozebwa okwaleeta okusuula civilizations zaffe nga zireetebwa obanga okusoomoozebwa kuno kuleetebwa abantu abagwira abajja ne bemikisinga muffe ne tusalawo okutambula olugendo olwabwe ne tusuulawo olugendo olwaffe. Olunaku olwaleero mbadde ndaba ne Narendra Modi mugenyi azze mu ggwanga erya Uganda nze simwaniriza. I'm not happy, not at all. Sisobola kusanyuka mbadde nkuba bukubi miranga nga bannayuganda abalala basanyuka bamemba ba parliament nga bawulira baagala na kusemberera mu kwatako nga bawulira nti basanyufu nnyo okubanga azzeeko ne mu parliament yaabwe. Omusajja abadde alina kubuuzibwa bibuuzo by'amaanyi sinandiki kuva wano nga tumutaddeko emisango egimala. Rwanda Bot Church kukulumya bwe kityo. Otandise okuleeta emotion without reason. No, this is not emotion without reason. This is reason with emotion. Okay? Wetutunuulira mwalabye abayindi ababadde Kololo enamba ewera ennyingi ey'abayindi. Bannayuganda abali mu ggwanga erya India tebasobola na kuwera 1/8 ku bayindi abali mu Uganda. Tekisoboka, tekiriiwo. Era ne bagendayo tebabeera welcome. Okitegeera? Tebabeera welcome. Eggwanga erya India on record mu nsi lye lisinga okurepinga okuliisa amaanyi. Emisango egya rape mu ggwanga erya Uganda babayindi bagikola ku bawala baffe naye lwakuba bantu baffe bano balina obusiru ku bwongo nti balaba abayindi nga superior people, babalaba bo bakala eri endala. Agamba bugambi kasita ngenda zaala omwana omuzungu gwe bagenda okwegomba naye nga balisizza amaanyi bangi nnyo wano. Bapromotinze kansa nnyo wano mu ggwanga erya Uganda era representative waabwe mu kuleeta kansa, okuleeta rape n'okukozinga genocide ku baddugavu abadde wano gwe bayita Prime Minister. He has come to transact business of hatred and genocide against the black people. Mweche mutamanyi indirectly. Era wetutunula ku biki ebyabaawo ngenda kuyisizaako ko mu byafaayo. Eggwanga lino nga bw'oliraba erya India abantu baalyo abo abayindi abo abeeru, those are called white Asians. Abayindi bannansangwawo be bayitibwa Dalit, D-A-L-I-T, ba Dalit oba the Dravidians abava mu ggwanga lya Africa ne bagenda ne bapopulatinga India mu myaka egigendera ddala mu kakadde kamu n'emitwalo 5.
emyaka akakadde kamu n'emitwalo 5 tewaliwo muzungu yenna ku nsi. Abazungu bakamala emyaka emitwalo 3 n'ekitundu ku nsi, tuli mu myaka obukadde 5. Kati waliwo ebiseera bye bayita ebiseera ebya Ice Age. Ebiseera ebya Ice Age abaddugavu abasala mu bitundu ebyayambuka oba okgenda mu busukka buzima mu Northern Hemisphere okupopulating ensi, betuyita ba Gramold mu Europe, betuyita ba Basics mu Spain olw'okuvayo kwagala ofuna kasana, bayitawo ku Strait of Gibraltar, ne basala mu Bering Strait eri egatta Russia ne ebitundu ebya Alaska we bali mukola kati oluguudo olugendo obuluwanvu ku mazzi, ne basala ne bagenda mu bitundu ebya America ne bafuuka ba Olmec people, OLMEC, ne mubaamu be bayita ba Aztec, AZTEK, ne muvaamu Rusindala oba ne bavaamu abalala bayitibwa ba Mayans. Abaddugavu bano abagenda mu India ne bafuuka ba Dravidians, ne babeera ba Croatians mu bitundu ebya Russia, ne babeera ba Masaba Negro mu bitundu ebya Japan, ne babeera basemanga mu ggwanga erya China. Kati ebiseera ebya Ice Age watandikira okujja ebiseera bya balaafu, abaddugavu abali trapped mu Northern Hemisphere abali tebasobola kudda Maserengeta, they are trapped in the ice. Kati we babeera trapped in the ice bali tebakyetaaga kubeera na melanin oya determininga lwaki oli muddugavu. Tuli mu program ya perception, following bulungi nnyo olabe wajje tugenda, olabe nga butuvudde ku mulamu omungi ennyo. Bwe bagenda Ice Age zali Ice Age 7. Kati mu myaka eja 7000 BC, kasanvu BC, abaleeta embala eno eya Gregorian calendar babala emyaka egyasooka mu biseera nga Europe tenaba na byafaayo ne bagibala nga bava waggulu nga badda wansi. Kati biseera bye batandikirako ebyabwe ne batandika obala nga badda waggulu. Teriyo mutumbaavu yenna ayinza kugamba twakamala ku nsi emyaka 2018 ku ntegeera y'omuzungu, that is his time. For red awo twasukawo dda twakola dda ebyafaayo. Kati mu mwaka gwa kasanvu BCE yewasembayo Ice Age gye bayita the Hachelon period. Mu biseera bya Hachelon Ice Age period nga ice balaafu akendedde, abantu bano abali trapped mu Northern Hemisphere abalina kye tuyita worship of fire, ababeerangawo nga banywa amata ga mbwa, they would take dogs milk, kivulaba tebavaako mbwa. Some of them bajja gye bayita the Aryan race, ARYAN, the Aryan people, batandika okudda nga badda mu Southern Hemisphere mu Maserengeta eno, Southern Hemisphere gye tuyita the Southern Cradle, the cradle ey'emmere eyo neyo ibwali abaddugavu gye baali. Abaddugavu bano nga bali mu India nga bakozeewo gye bayita the Indus Valley Civilization. Indus Valley Civilization. Bano ba Aryan race nga mwolaba omuva bano ngani Aga Khan. Bwe bajja basanga abaddugavu redde mu India nga bakola dda civilizations zaabwe eyo gye bayita Indus Valley Civilization, nga abaddugavu bali mu bifo ebya Suma gye baddamu ne bafuula Mesopotamia, Suma, nga abo bonna mu Elam bakolawo dda nga tulina kye tuyita Arabia Felix. Abasajja bano balwana n'abaddugavu be basanga we bayita ba Dravidian, kati mu kubasosola babayita ba Dalit. Balwana olutalo okumala emyaka 700 years nga bali mu kulwana. We balwana emirambo ne gisukka ennyo ne giblockinga omugga ogwa Ganges. We giblockinga omugga ogwa Ganges nga gisusse, too much dumping there. Amazzi ne gafuuka ne gataninga mu kala eya red. We gafuuka kala eya kasaayi, okulwana ne bakuyimiriza abaddugavu be bakita. Ne bagamba nedda tetujja kubeera nga tukola ki, tusigalawo mu bitundu bya Pakistan ne Western Indian. Era niwe twogerera kati olulimi olusingawo olukulu lwe baali boogera olwa Dravidian, tulinawo abantu abagenda ddala mu miliyoni
300 abalwogera. Bwe tusoma mu kitabo kya Godfrey Huggins ekiyitibwa Anacalypse, studying work asingira ddala okulaga ku bintu ebiri awo mu bitundu ebya India. Bwe tujjamu extract emu avaayo n'akulaga culture, trace of culture, languages ne religions mu bitundu bino. Ayogera bw'ati: the very ancient statues of the god Buddha in the India have crisp, curly hair with flat nose and thick lips. Curly hair zenviri ezezinze ng'ez'akaweke, ebifaananyi bya Buddha obiraba nga birina kaweke. Birina flat nose. Kye bagamba flat nose okuba nti gwe ennyindo yo wano wali flat, wano okuva wano okutuuka wano wali flat, we wat straight, temuliimu kintu kisongovu ng'eky'abazungu ekiri sharp, okuba nti kyekyakireeta to avoid ice, okwesimbako kuno sino n'okuba nga abakuba ne mu maaso, kwe maaso gaabwe okkulira munda. Naye kati ffe eyaffe eri flat straight bwet, eya Buddha ne thick lips, emimwa egyo eminene ng'egya Bobi Wine, ogitegeera egyo Buddha gy'alina, kale ng'egyange mulimu abanyizi, mimwa mirungi eminene. Agamba bw'ati: nor can it be reasonable doubted that a race of Negroes, onawandika in a racist way, kubanga Negro kitegeeza a beast, 3/5 of a human being, but that's how they would call blacks because of racism. It can be reasonably doubted that a race of Negroes formerly had the power and preeminence in India. Nti olugujjo lw'abaana abasajja abaddugavu be balina obuyinza n'okuba nga be basinga mu ggwanga erya India. Ayongerako n'agamba bw'ati: this is confirmed by Mr. Morris, who says the figures in the Hindu caverns are of a different character from the present race of Hindus. Ngagamba nti figures aba bamanyikiddwa ba Vishnu, ba Shiva, baani mu ngira z'aba Hinduism, nti ezirimu zanjawulo nnyo, ba figures abo be batwala nga ba saints banjawulo nnyo ku bantu ba bulijjo abali mu Hinduism. Tebafaanana biri, tebafaanana statues ezo eza religion, eza culture eziri mu India. Zonna ezirimu enkulu zijjava, zonna zifaanana baddugavu, tezifaanana bazungu. It means bano abaliwo abayindi abo abeeru, they are invaders. Tuviira ddala nno walampola. N'addamu n'ategeeza, their countenances are broad and full, the nose flat, and the lips, particularly the upper lip, remarkably thick. Enywa buujo bw'omumwa gwa waggulu guno ng'ate gwo munene nnyo, ennyindo ziri flat. N'addamu n'agamba, the testimony of Reverend Mr. Morris is fully confirmed by Sir W. Jones. Tuli ku bitabo by'aba archaeologists bye batakkiriza mu bibiina bya wano kusoma kuba tebaagala omanye. Ng'agamba, who says the remains of architecture and sculpture in India, mbwategeeza ebyasigalira mu bibumbe bibajje mu art eyo akoleddwa zikoloned zezo koloni nga bwe bazizimbanga kolom eza temples. Agamba in India seem to prove an early connection between this country and Africa. Nti kiraga waliwo okwegatta okwaliwo masekati gaabwe Africa nabo wano. N'agamba the ancient Hindus, according to Strabo munoonye ku bitabo bye, is one of the ancient writers. According to Strabo, differed in nothing from the Africans. Okusinziira ku Strabo, Bahindu oba bayindi bedda abaali abatuufu
tebalina kye baayawukanangako n'Abafirika. But in the straightness and smoothness of their hair, okujjako kye baayawukanangamu akatini ku nviiri zaabwe wadde za black wabula zo zaali zigondagondamuko katini ez'abali. While that of the others was crisp and woolly, nga ziringa pamba ez'abalala, woolly hair, that's black hair zibeera. A difference proceeding chiefly, if not entirely, from the perspective humidity or dryness of their atmospheres. Atmosphere yokka ye yali ekyusa enviiri ezo ku mbeera eyo. So the Aryan invaders bakuddamu ne bakuwandiikira mu kitabo ekimu kivaayo wano era kyetuliko ne kigamba the Aryan invaders be bayindi abo abazungu overran Media, Eastern Susasia, Persia, which is Elam, and the fertile parts of Kamania, expelling from those countries or reducing the old Kushite inhabitants, Kushite blacks from Kush, Ethiopia or Abyssinia, whom the Iranian legends describe as men of black complexion with short and woolly hair. Ne baddamu ne bakulaga mu 1894 archaeologist Omufaransa ayitibwa M. Markel de Rofoye yapublishinga bye yavumbula mu kitabo kye bayita La Acropole de Susa. Mu La Acropole de Susa agamba bwati it is highly probable that the Iranian and the Indus up to India was ruled by a black dynasty, and judging by the features of the face already described, an Ethiopian dynasty. Kansubirawo kati ogenda tandika otegeera olugendo gye tugenda. That is one of the books. Kati tukola tutya. Abasajja bano we bajja ne ba invadinga. They forced the blacks okugenda munda mu bibira because they came as racists in the first place. Kulwanisa bannannyini kifo. They did mass rapes. Ne bakola exterminations nyingi nnyo on black people. Other blacks were forced okukomawo ewaka. Others were forced to find ways. Ne bayita ku mazzi, they went to Australia. Abalala ne bagenda mu buzinga obuli mu Ethiopian Sea. Ethiopian Sea nebbibwa kati ne bagiyita Indian Ocean. Kyokka nga there were no Indians. There wasn't any Indian. There were no Indians up to 700 BCE. In fact, they get the name from the Indus Valley civilization. So the sea belonged to the Ethiopians, the Al-Kiblan people, the black people, the Al-Kiblan. Al-Kiblan lyakozesebwanga ng'erinnya as the general name of Africa. Then Tameri lyakozesebwanga nga bali abali nga mu guild eza secret society, eza secret knowledge, nga bagita Tameri. That one of the happiest. Ne babbamu ekigambo Merry Christmas. Merry, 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 Merry. Buli kimu bakibba bubbi. So, mu kuwunzika, we bajja they subjugated the blacks. Ne banoonya ne wa gye bamigratinga gye badda. Bano be batandise okunyigiriza. Where are they migrating? Because the blacks had already known the geographies. Bamanye ebifo ebiri awo nga basobola okukomawo back in Africa, back to Ethiopia, back to bano bagayi bajjanga ne babagoberera. We batuuka ne batuuka we tulina civilization zizaffe. Now that is called Lower Egypt, wansoba Lower Kemet. We balingira mu Lower Kemet eri mu bitundu ebyawagulu ne bateekayo ekibuga kye bayita Siyasi gye babeeranga. The blacks nga balina ekibuga kyabwe ekisinga obukulu ku nsi kye bayita ekibuga ekya Thebes. Kye kibuga ekisinga obukulu mu nsi kisangibwa mu Africa. Kati toddangamu kulimba abantu. The whites brought anything. They didn't bring anything. They brought racism.
with their invaders mentality. Gamba munakulio kumpya gambe, all invaders picture themselves as the bringers of civilization. Abalumbi bonna besiga mu kifaananyi nga be baleeta enkulaakulana mu kifo ekyo wadde bagisangayo. So now what happens here? We bajja nga bagoberera bano abali mu migrating okukomawo mu Africa. They come and attack in North Africa. When they attack in North Africa, what happened? Ne batandika okuinstollingawo obuyinza obwabwe, ne bablockinga omumwa gw'omugga guno ogwakiira. Omugga guno ogwakiira gwe gwakolanga nga ekkubo eryakonektinganga Africa n'ebitundu ebirala mu trade, kubanga kwe twayisanga ebyamaguzi byaffe. Engeri gye guserengeta eri gye muyita mu mambuka kyatuyanguyiranga okuteekako ebintu ne tutwala. Mu biseera ebyo bye twogereramu, ekintu ekyali kisinga okuba ekyebbeeyi byali byoya bya maaya, ostrich feathers, kubanga lwaki twali tutradinga n'abantu abamu abava mu Asia ewali eddungu ery'amaanyi, n'abaddugavu abali mu Suma, kati ne ba Persians abali mu Iran abamu. Byakozesebwa nga famire z'abagagga eyo okubeera nga babikozesa nga faani okwewujja. Ebyo ebyoya bya ostrich ebya maaya nga tebimanyi gold, tebimanyi zaabu na feza na bikomo mu bbeeyi. Kati bano abasajja we bajja, they blocked, bablockinga ku Nile Delta oba ku mugga gwa Happy Delta. Era tulaba nti baleeta okukyankalanya dynasty eyali ey'omukaaga egwa. Batandika okubanga be barunninga okumala emyaka 141, 141 years, okuva mu mwaka ogwa 2181 paka 2040 BCE. Eje emyaka 141 nga be bacontrolling awo, nga bakozinga entalo to fight the blacks, okubabbangako ebintu ebyabwe bye batradinga ebiyita ku mugogwo. Era kingdoms ezaali eno maserengeta wansi mu Africa ezawa what kingdom oba towns ngeza Napata ne zibeera nga ziri suffocated economically. Ebyenfuna bya Africa ne bibeera nga bikola ki? Bisoomozebwa, ne bibeera nga birinyizibwamu wansi. Abantu bano kye bakolanga, what happened? We bajjanga bakolanga kye tuyita bastardization ey'abantu be baawambiranga mu bifo bye basanze, because the blacks never wanted war, they knew peace, babeeranga mu peace. Now these people ababadde batoiringa, these cave dwellers, we bajja, they came with the invaders mentality, ne bakozinga havoc, akavuyo, chaos and mayhem mu bantu abaddugavu. They began okutta, to terminate, balwana ne bateekawo entalo. Abakazi bonna be beekwatira n'abawala bonna be baawambanga ne batandika okubazaalamu by force. Bali mu kukola ki? Bali mu kuzimba population yaabwe eyeyongera okuba mu bitundu ebya North Africa. Bazimba abaana bano ne babeera nga abaana bano tebakkirizibwa mu basaidi z'abaddugavu, nga tubalaba wadde maama we muddugavu tumulaba omwana ono aba product of concubinage, ava mu bwamalaaya. Awo baba amuliisaako amaanyi, kati omwana tabironging eriffe. Kati n'abeera nga omwana ono yasavinga nnyo okuba royal eri saidi ya kitaawe, the rapist. So these offsprings of the robbers and the rapists babeeranga too royal ku saidi ya taata, nga we bajje n'okusaidiza maama abamu babalaba bwe batyo ne bagamba naye teyetaaga kumikisinga mu ffe, but baafunanga access okulaba kiki civilizations ki ze twakolanga, magezi ki ag'omusono ge tuyina. After ne basitula ne batwala gwokulaba India okudominatinga mu medicine atandikira mu Anka, ati yenna bamubbye mu Africa. These are pirates, copycats. Kati we bajja ne bamanya nti the best way okutusubjugatinga is to provoke us. Buli material gye twatwalanga
eyite ku mugga tugende tutunde nga babibba naye nga tebasobola bo kubeera sustained kubeerawo kubanga ebyobugagga bye beetaaga to control the commerce biri mu maserengeta kingdoms zino ez'abaddugavu aba yeeyongedde munda. So that's how gye batandikanga okupressinga these whites, Indians, Asians ne batandika okupressinga abaddugavu ne basigala nga bakola ki bakka. But the blacks basigala bakola olutalo ku bazungu bano abazze these white Asians abali mu mambuka because basuffocatinze ebyenfuna byabwe ebyobusuubuzi. Entalo ezo zikyagenda mu maaso ne kati zikyaliwo. Gwe obadde ng'owulira abano abadinka owulira entalo z'omuddafa nga tukuba Bashir. That was the trouble. They suffocated our civilizations. Ate kati wano mmwe abatamanyi bulungi byafaayo tulina enjogera wano egamba naye abadinka tebategeera. Abantu abava mu Nubya mbu tebategeera. Era oba yeetaaga ki omutegeeza? No, gwe gwatategeera kubanga gwe olina zunguzungu disease oyagala kulowooza in the European way naye ye alwana ne pyramid azirabako ng'alaba omuwalabu ono eyakajja the new kid on the block ali mu kusoloza ssente ku baddugavu okujja okulambula entaana oba ebyafaayo by'abajjajjaabwe nga yakuŋŋaanya ssente in a tourist format n'abeera nga ye yeegaggawaza naye nga si ye yabizimba kati abaabizimba abazzukulu baabwe baba balina okulwana okufiirawo bw'ajja eno ng'alaba you admit submit n'okkiriza to live in the same line ne bano these invaders nga mubeera nabo mubagulako mu maduuka gaabwe alabira ddala nga you have a problem on your head. Kati ate gwe abadde Europeanized, whitewashed, novayo n'ogamba abo tebategeera. Abasajja bakosanga economy zaffe. What have they not done kati? Economy yaffe wano baali tebagisudde era si be bagisudde be barunninga balina wano ki Bank of India nagamba yonze buli wenjituukako mba mpulira njagala najjo kyabwokya but I don't want to commit arson. Let's use intellectual battlefields. Onjitegeera bamirikinga nagamba omuyindi okuva eri ewaabwe muleeta mu Uganda babanga wowulira wano muna Uganda gwe bagamba nti kututte Bungereza kuba ekyeyo guba mukisa nti bo baleeta okujja wano naye gwewaawo lwaki onyigiriziddwa kubanga gavumenti yo ekase okubanga esavinga the best interests z'abayindi nesuulawo interests z'abaddugavu. Lwaki? Kubanga be basaponsalinga ne mu ntalo ezaleeta gavumenti eno. Okitegeera kyovola baba bakomyawo. So we got a trouble now. Katsoke tulabe ku byafaayo what happens. Basuffocatinga kamasi yaffe in ancient battles or in the ancient periods okuva mu 2018 paka 2024 emyaka 140 bas gongo bazza. Then ne tulyoka tujja ne mental hotep Pharaoh mental hotep najja n'abakuba campaign the sieging campaign yokuba kuba bagendere ddala yatandika 1133 BCE naye kati omanyi balina engeri gye babala nti ogweno waggulu 3000 BCE ozakate udako 2000 BCE 3000 BCE ebankaddeko okusinga 2000 BCE eri embala babala badda wansi kati wanate babala badda waggulu bigambo ebyo bitera nnyo buzaabuza abantu ng'ekirwanisa abaddugavu it's the economy n'okubabbira amagezi the art and science to go and pirate it all along tubadde nga tubalwanisa to go. What happened mu mwaka gwa 1885 mu biseera Mwanga Kabaka Mwanga mwabeera nga akuba abantu bano ayokya obanga abantu bano beeyokya baspayi abaddugavu abaali bali mu lulyake bemuyita abajulizi omwali abasiraamu abaali bamubeganga bava mu mambuka kubanga bo bajja bagamba batya lwaki omuzigiti tegutunudde eri wali Kaba nti ate lwaki kabaka yakulemberamu nga imaamu lwaki si mutayirire. So they brought their cultures to disturb n'agamba bano abo n'abajjawo yatta bangi abo elimination abo ne bavaawo
abasiraamu n'alowooza agenda funa refuge ku bazungu agenda otunulayo abo abamukakako erinnya lya Daniel ng'ate bo balimu evil n'agamba no these people balina okuva mu kingdom yange kati because interests za omuzungu ziganye okutuukirira wano to disturb the economy kubanga baagala kuzimba baagala eri Imperial British East African Company ejje direct babbe zaabu batwale nagamba India yesinga okwambala gold mu nsi yonna naye ng'avaawa wano babbe bakole n'abazungu cause the whites already bali bamaze colonizing India in the 1700s zao nga bamaze after the battle eya Madavuga ewamu ne Punjab olutalo lwali tu brutal abasajja abapunjambu abalimu oluddugavu abamu bayitibwa ne bajja okwegatta ku Bamadavuga abayindi abazungu ababeeru ennyo ne bamala bakolera olutalo lwabwe nga balwanye ne Bungereza ogikuba olwamala mu kubayita okubawa ebitiibwa babasula busuzi mu kikko kumbe bazzeemu bali ne bakola olukwe ne Bungereza ne babookya n'emizinga extermination omuntu ono ng'alina ebyafaayo by'okubeera nga tayagaliza muddugavu najja wano ne mumwaniriza ne mumuwa ne privileges omukulembeze oba olinako akatuli somewhere yenna abakulembedde this system oba olinako obuzibu oba tewasoma ku byafaayo ebyo nkitegeera President Museveni yeewuunya nnyo dokita ng'akyasomesa ng'amugamba abazungu bava mu baddugavu ye ng'agamba we musajja muguwa ddalu Bill Clinton we yajja wano n'amugamba wano tulina omusajja bamuyita Kihurankuba yagamba abaddugavu bava abazungu bava mu muddugavu Clinton n'amugamba kituufu tokimanyi kati ono ne yeewuunya nnyo n'alaba how he has been so misled nerero avuddeyo kati ng'agamba civilization Africa is the origin of humanity byatandikira wano but the journey yatandika wala nnyo biseera bya dda ebyo atandise biconfirminga kati if you had known earlier singa ne bano tebalinnyawo wano kati Mwanga wa resistinga their system bagenda ne batuleetera ejje mu 1887 batuleetera ejje okuva mu Bombe India ejje lino lye lyajja n'emizinga ne bakuba ne bajjawo obwakabaka bwa Buganda ne badipozinga kabaka Mwanga ne balumba ne Bunyoro nga Mwanga yegasse ne Kabalega nabo ne bakubwa bwe bagikuba yonna they distorted everything they bombarded them into oblivion naye nga naffe our kings ba emperor abo balwana okumala omwaka gumu n'emyezi egiwerako nga bakuba Bungereza battles zesigenda kugitiramu nyingi waliwo entalo nga 17 olweka 10 olwe lwali olw'amaanyi ennyo olwo so after badiposing obwakabaka ne bamutwala omusiba mu Shishiri under ejje ly'Abangereza nga likulembeddwa Abangereza naye nga lyabaki Bayindi Abayindi bano be bakola ebikwekweto byonna jjukira abasinga baali bajja dda wano okutradinga nga bambega ne baketa so that's how they destroyed obwakabaka bwaffe link eyo bwe bajjawo obwakabaka obwo obwa Mwanga guess what happens endagaano eyajja eggobya oba eggobe mu kibya yendagaano y'Olukumi endagaano y'Olukumi esayiningibwa nga the phantom power behind it Bayindi be bagenda okusunsula Taba Pamba be bagenda okumejalinga mu trade mu bitundu ebya Uganda ne Buganda buli kimu nga be bakimejalinga be bakulira zijinale n'amakolero economy bagijje mu mikono gy'abaddugavu bagizizza Abayindi basayiningisiza kabaka Chwa omuto atayina na kyamanyi nga bana bamuteerako bakagwa bakisingiri tebanategera plot kubanga they were already cut off deracinated from the history of their ancestors myaka emabega mu ntale awo ezaaliwo mu myaka gya 1400 myaka gya 10 wegityo economy nedda mu mikono gy'Abayindi ekintu ekimu era ekyaliwo mu mwaka gwa 2000
180 BCE. Lwaki nti bafuna chance nga kingdom eri mu kuyiika the 6th dynasty kuba dynasty esooka yaba Menes yasooka ina amanya mangi Menes yasooka ogifuga first dynasty ne kuddako nephew ekizibwe wayitibwa Atotothynes n'avaako tujja ne tubaako ne gubayita Prebnesen n'avaako tulina Banafekere navaako byebiseera ebyo Rorokolere taba Imhotep abasajja abo ab'amaanyi bakufu Barakafure Baseneferu Bazoja. That is ezo dynasty esooka eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna yalimu ba Imhotep y'abagezi. These were the pyramid builders ab'amaanyi. Dynasty ey'omukaaga eyiika bwe tufunako nga batulwanisa entalo and then we got a weaker king oba Pharaoh yali weak gwe bayita Pharaoh Pepi the first. Pepi the first ye Pharaoh oba omukulembeze akyasinza ofuga emyaka emingi mu byafaayo yafugira emyaka 91. Bamuyingiza mu ndagaano y'okutandika okumikisinga abaddugavu be mikisinge ne bali abazungu oba abo ba Asians abazze, those are white Asians abazze ng'akyali n'omwaka gumu. Endagaano genda okukomawo mu 1900 Twaja signinga. Same mistake eyakolebwa mu 2018. How many years ago jagiyiseewo? Emyaka nga 13. The same mistake was again to happen again. Okiraba mistake eri neddamu. Oyina omanya ebyafaayo by'abaana abantu before we enter tugenda kuwulira abo bagandi baabwe bye bali bogedde ebikwata ku muddugavu. They don't wish anything good for you. We bajja mu kumikisinga kye baakola bo ba protectinga nnyo abakazi baabwe. Kati abakazi abasigadde abaddugavu ne basigala nga they are open for everyone to marry. The same system abayindi wano bazadde mu baana baffe, they are bastardized. Abaana wano nembulirayo basajja bameka abalina abakazi abayindi. They are doing the same system kye kimu n'abawalabu. They are doing the same system gye baakola 4,000 years back. Ekyaliwo. Africans have failed to notice it. You just welcome these criminals here. Okitegeera. So kati ensobi eyakolebwa Pharaoh Pepi ku mwaka gumu agenda okulowooza okulaba ekibi kye bakoze nga resi yonna bastardizinze with too much rape, with too much nga alina emyaka 5 nga he couldn't fight back. Already oba toli fit for battle in Africa by that time. Ba Ramses bani ba Hannibal bani ba myaka 24 na myaka babiridde ba greatest warriors we balwanidde oyo Ahamos Kamos yababa ba Haitians okubajja mu Africa wano Mentuhotep abantu we batyo. So nga it is very late okubalwanisa bayingidde dda. They created a race ey'abantu abadominatinga kuba balinamu ka prestige ke watata they are not equal to the dad ngate they are segregating abaddugavu wano. So ne babeera nga they are the beneficiaries mu biki byonna bye baleseewaawo mu establishment gye bataddewo as it is ennaku zino prestige. So they would create these Mamelukes or the mulattoes. So these Mamelukes they are offsprings abava mu bali. So ne batuuka with the time ne batandika colonizing amanya nga Egypt yagababwebwa aba Greek ne bagamba terina kuyitibwa muddugavu ate terina kuyitibwa Asian, though the original Egyptians were black. So they colonized the name okuliyetekako. That's why history abibwa ne bagamba no there was white blood mubo to make it Egyptian, but we were digging up the mummies ne bazikolako melanin test zonna nzirugavu. These are black people. Obviously nonya gye bayita the 1976 Cairo Symposium eya Sheikh Anta Diop Grandmaster Tajedi. Mulabe what he did, he bombarded them. So we bajja bakozesezza chwa endagaano y'olukumi badominatinga ebyobusuubuzi as usual. Kiddayo kintu kya myaka 10 ebyobusuubuzi be batwala pamba be batunda buli kimu nga be bayina amaduuka nga baddugavu tebakkirizibwa kutunda amaduuka ago
because the colonial apparatus yaliwo yali efavoringa bayindi kubanga they are the same blood, bebaliwo ate bebabayamba to distort the African muscle eyabamwanga ne Kabalega to crush the empire in actual sense. So kati bano their payoff was mujja kurunninga business naye museringa to the white man. Kati abaddugavu mwene muberanga you are going to perform slavery ne batandika bakakolima emmere gye mutalya ne mutandika amajani ne mutandika pamba tebakubulira katale katuufu olina kuleeta mubo bo ne bagenda. So they were using ettaka lyaffe nga balikolerako production egenda okufitinga the white man, okumukolera engoye, okumukolera coffee kawagwananywa, okumukolera sukali n'ebirala ne bakaddiya ettaka ne liberanga production abantu baffe tebafunyemu. These same fools ngabo babalabye. So now it reaches a time abaddugavu becha chwa akiraba ng'akuze nenga tayina ngeri gyagenda kirwanisa. Era kyovola abantu batuka ne bakiraba ne Kabaka Muteesa owokubiri balulubiri balusalako busazi nga bamulumbye abantu nga banyize bali bagala mulumba mugira bubi nnyo ne bagamba ne bane Kabaka tebamulaba bwe batyo nti ave yalangirire ave mu allegiance n'abasajja bano alangirire ffe tubalwanise bagende okukwekwalakaso okuko 1948 mmeka oku kubayita riot number 8 abantu nga bekalakasa abayindi bagende n'abazungu baabwe tuddemu twe controllingire economy yaffe ne tulwana olutalo abasinga ne bagenda mu Kenya ne tufuna independence which was dependent. Abamu abasigalamu ng'empulunguse kati abasajja abaali bamanyi abaspearheads abaali balwanyeko entalo z'abazungu nga bavuddeyo nga Lance Corporal General Amin akimanya abasajja bano they are suffocating the economy of black people. Wadde bawadde independence they have to go. Ng'ebyenfuna be babirina eyo KPC omugiraba yalinga balabirawo film naye nga abaddugavu mulaba wansi temutula na bazungu bon ababayindi nga batula waggulu. So lwaki tetuleetawo expulsion mu myaka gy'omu 1972 ale August mu gw'omunaana General Amin yalagira ababiri nga ba Asians bonna bava mu ggwanga n'abawe ennaku 9. Wow, by then twalinamu emitwalo 8 bonna nga bagujarati abasinga nga abalala emitwalo 23 batuuze befudde batuuze ba wano gwe batabelonginga because they have come to conquer. We twabagoba basobole okuvaawo genda ne batandika okondemminga Uganda nti erina kye tuyita Indophobia. Yes, we have Indophobia because they have also Afrophobia. Basajja bano bagenda mu Bungereza tulaba gye basinga okugenda mu kingdom eya UK ne colonizizaayo era nga bagenda ddala mu mitwalo 27 bagenda mu Bungereza United Kingdom. Abalala 6 ne bagenda mu Canada bakola gundiza interests za Bungereza ebawa refugee Bungereza. Abalala 25 ne bagenda mu Kenya white man's colony. Awo abalala ne basobola okubanga baddayo mu India abawulira ddala 45. So ne tubanga economy y'Abafrika tuje controllingidde. Sibi ebiseera bye twaguliramu ennyonyi ne tuba tulina air force ey'amaanyi nga tulina air transport ey'amaanyi ne tutandika project y'okuzimba Bugalobi flats enguudo ne zikolebwa because the economy was in the hands of the Africans. Lwaki bwe balaba nti waliwo olutalo lw'okuba nga bajjawo Amin olwaba Museveni olwa Tanzanian war they begin to sponsor ne batandika okusponsalinga kubanga tujjukira waliwo olukiiko olwatula lwe bayitamu olwa 1968 a committee eya Africanization in commerce and industry
gye twalina okutambulirako era ne kati gye tulina okutambulirako. But the economy has been subjugated, it has been raped, it has been defiled by the Indians. Mu kubagoba abantu ne beesigaliza ssente ezaabwe ze balina, ne beesigaliza ebintu byabwe, kubanga ennaku z'omwezi 4 ogw'omunaana 1972 Amin yadikiralinga nti Britain yeyina okutwala obusobozi ku British projects ezaba origin oba ezaba Asian origin oba British subjects aba Asian origin, kubanga yali amaze otegeera bano bakola interests za Bungereza, and still bali Bungereza ali ekozesa bano abayindi okubeera nga baketa government ya wano nga baketa ne government ya Sudan baziketa nga bayisa wano bawa intero bamutwala mu Israeli bawa intero mutwala mu Bungereza. So nga be bamanyi ne wa ewali resources ebyobugagga webiri, so we never wanted them to be here. Now these people Museveni abakomezaawo, what have they done? Supermarket season nabaziraninga be bafuna tax holiday, they have created more harm ku bulamu bw'abantu abaddugavu. Wait a minute, otegeeza ki? Be bakyasinza oleeta eddagala nga ku kaboksi k'eddagala tekuliiko print eraga expiry date ne manufacture date ngeri printed ku kaboksi, obwabwe bwe baleeta ebanstampingeko kati bwetuuka ne expiring nga basiimuulako nga bongera adjusting a date nga bastampingako, causing all those genocides, poisons mu bantu baffe abaddugavu. Then their minister comes here to perpetuate the agenda of genocide nga tusinika amanyo nti you are welcome investor. Mbubagala kuteekawo ekijjukizo kya Gandhi, ekijjukizo kya Gandhi kansooke nkuweeyo ku bitabo ebimu ebya Gandhi owulire. Gandhi was a racist, that hypocrite. Kubanga bw'otunulira ne system yaabwe eya caste system tugenda kuba tujoogerako mu ddakiika weziddako. Zino baziyita the collection oba the collected works of Mahatma Gandhi, kye bayita CWMC. Ekitabo ekyo osobola okugezaako kinoonya. The collected works of Mahatma Gandhi, CWMG. Before December 1994 a general belief seems to prevail in the colony that the Indians are a little better, if at all, than savages of the natives of Africa. Volume 2, page 1. No, volume 1, page 193. Ayogera what? A general belief seems to prevail in the colony that olwali South Africa kusinga. Jali mukugirira. The colony that the Indians are little better, if at all, than savages of the natives of Africa. Oya aita savages than the natives of Africa. Azimbe wanechigwa mbuba jenti baberenga bala maga wano. Tukirize oya abaita savage wano. A sword for a sword. Somehow, but the knowledge how to compete the sword most of the times. Nadam Nagamba. Even the children are taught to believe in that the minor, with the result that the Indian is being dragged down to the position of a raw kafir. That is one. Eyo nchogeremu. Eyokubiri May enaku z'omwezi 5 1895 naddamu n'ayogera bw'ati era mu kitabo kye ekya The Collected Works of Mahatma Gandhi volume 1 page eya 224 ne page eya 225 oyo gwe baagala okuperpetuatinga wano that full naddamu n'ayogera bw'ati in the first two of financial operations, the success of which many of their detractors would envy, one fails to understand the agitation which could place the operators in the same category of the half-heathen natives, and confine him to locations and subject him to the harsher laws by which the Transvaal Kafir is governed. Agamba mu face
eyebyenfuna financial operations. India has been always against the financial operations of African people. Just digest it. Agama, the success of which many of their detractors would envy. One fails omu alemwa okutegeera the agitation which would pray. Engeri y'okuvaayo okujingirirawo oba okunyonyola omuntu omuteeka ba operator onali mu kufuga obwongo bw'abaddugavu in the same category of the half heathen natives. You are a heathen, you are a filthy people. Navayo na defining abaddugavu bwatyo nagamba nti enfuga eno nga gye balina okufugibwamu erina kuba ya mateeka makakkali nnyo nga we bafuga Transvaal mwe mwali ezo ze baalinga eziringa ze Orange Free States nayitadde Transvaal kafir omuva ekigambo abakafir oba takfir. That is Gandhi gwe baagala azimbe bamuzimbire wano ekyo ekigundi era we batandika okizimba tujja kuvaayo nzajja okukulembera ne mu maaso okujja okuba ebbulooka ezo ezisooka ze munaateekako. N'addamu n'awandiika ku page eya 225 mu ekyo ekitabo kye nkugambye The Corrected Works of Mahatma Gandhi volume 1 page eya 225. This Mameluku avayo n'awandiika what when one reflects that the conception of Brahmanism enzikiriza yabwe ya Brahmanism ngenda kujjanji kusomesa ngabo etambula with its poetic and mysterious mythology took its rise in the land of the Kuli trader, Indian coolies, that in that land 24 centuries ago ngategeza emyaka 24 emabega the almost divine Buddha taught and practiced the glorious doctrine of self-sacrifice, and that it was from the plains and mountains of the weird old country that we have derived the fundamental truth of the very language we speak. One cannot but help regretting that the children of such a race should be treated as equals of the children of the black heathendom and outer darkness. To racism. Racist ideology. Nagamba, those who for a few moments have stayed to converse with the Indian trader have been perhaps surprised to find they are speaking to a scholar and a gentleman. And it is the son of this land of light we are despised as coolies and treated as kafiris. Akulaze ettaka lye balimu bino yabyogera 1895 enaku z'omwezi 5 Mei nti ettaka lye tulimu lino litulaga nti n'ensomesa za Buddha eza Brahmanism emyaka 24 emabega ziva mu nsozi ez'abantu abo betuliko kati betukozesa olulimi olwabwe wabula kyewuunyisa okuba nti abantu bano bokozesa olulimi olwogerebwa abaana baffe kyokka nga abantu bano ba black heathens tubataddawo the outer darker tebali qualifying n'agamba nti be baana b'ettaka lino erivaamu ekigambo kya Buddha betuvuddeyo ne tunyooma ne tuyita abakafiiri oba betuyita abakulizi. Okitegeera n'addamu n'ayogera ku page 229 May naku z'omwezi 5 1895 n'agamba so far as the feeling has been expressed it is to degrade the Indian to the position of the kafiri. Nti so far nga feelings bwe ziragiddwa nti kiringa kyakusikiriza omuyindi omuzze mu kifo ky'omukafiri omuddugavu a heathen ngabo tukkiriza wano bazimbewo ekintu ky'oyo Mahatma Gandhi ate ng'evvu lye bajja ne baliwa ku muggaawo ogwa Nairo nti litambule nga ligenda eri because they have been craving to come back here to rob, to steal, exterminate. Kati jinja bagitwalanga ekibuga kyabwe ekitukuvu
ekyabwe they are claiming Jinja batandise bikiraiminga nti kibuga kyabwe ekitukuvu mwe mujja kuddaawo mulowooza ebintu bya kusaaga. Isirayiri mu 1947 bagipulesinga oluvannyuma lw'endagaano gye bayita eya Balfour. Oluvannyuma lw'endagaano ya Balfour Isirayiri yayinako just 2% ez'ettaka n'etandika ng'egaziwa mu Canaan oba Palestine kati n'etandika kati yadikire yinze ne Jerusalem nti kibuga kyabwe. A feeble, illegitimate people, bogus people. Abatekebwa mu 1947 they are claiming a city ebasinga their existence. Okitegeera. So with the time these Indians bajja tukaba claiming Jinja eyo. This is our city kyabwe sacred city. Nga wano mubasembeza ku guno omulembe oganya okulowooza owulire wano mu myaka nga 8 emyaka nga 12 okudda maaso nga bakleiminga ekyo kibuga kyabwe we balamaga era ajjo kirambulamu sente zidde eri wa India ne mukkiriza bintu ebyo kubaawo. Tetujja kukkiriza baana baffe bazukulu baffe kujja kubeera nga bagenda tambulira wansi w'entoli z'abantu batuuke bawamberwa n'ettaka bagambe ti hole city eyaabwe we bagenda ozimba ekigwa ti Mahatma Gandhi bagira wano ne don't accept. Don't buy their products. Mukole group economics. Mu blacks. Mu jewo oku. There is that ignorance burning in these black people. It needs to be dealt with. Kwegamba kyetaaga dealingibwa nakyo in a radical manner. You have done all subscriptions to the Mamelukes. You have done bo webakola mu 1020 AD webekalakasa the Mameluk revolutions and rebellions okuvolo tebadda mutundibwa mu buddu. Then they began fetching you. Okitegeera. Mu 1886 ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omunaana oyo gwe bagala ozimbira wano ekiggwa yavaayo n'awandiika bw'ati yagamba the Attorney General of Natal wants to keep the Indians forever hewer of wood and drawers of water. We are classed with the natives of South Africa, the Kafir race, the race that doesn't deserve to exist. Mbu Attorney General owa Natal mu South Africa ayagala kukumira abayindi bwakaseera konna wansi nga abaasi b'enku ate oba abasenyi b'amazzi n'agamba kati ffe abayindi batandisa ate tubala ku level ey'abaddugavu ab'omu South Africa abakafiiri abantu abateetaagana kubakubaawo ku nsi kuno. Ate lwaki mumuleeta mu muzimbire eno mu bantu abatalina kubaawo ku nsi? We can't accept Uganda. Abaganda musobola okugenda India ne mugamba nti wano tuzimbawo ekiggwa kyaffe. For example, General Marik eyalwana olutalo the Great Indian War of 1424. General Marik ne tugamba kati ffe that black general, greatest general mu byafaayo bya India. Ne tujja ntugamba kati ekiggwa kye tukyefuze kubanga waffe India mwe temulina kivunaanyizibwako kuba General Marik bayinza okukkiriza okugendayo. Akitegeera labayo kabiru gye bakubanga mugenzo okubajjanjabirayo owomu India waayo tafuna semu biru nga gwavudde mu Uganda agenzeeyo. Your mind has been too decomposed nti health wise olonda genda mu India. How muonye who created the problem in the first place? Ani yakuwera eddagala erikuleetedde to be an addict erivuddeyo ne lireeta immune system yo okubanga eri suppressed okudda wansi? Who Bebo, still you think they are going to treat you? Shame upon you. Shame upon you. Bo their characteristic is to exterminate. Era lukwe kyenkugambi ogenda sanga abawala bangi nga bayina abaana be bazaddemu abo abantu okusinga tojja kusangayo bakazi baabwe bazadde balenzi. Okitegeera. So what happens? Omukyalo omuwala yandiwasiddwa omuddugavu n'alitoekako namba agenda kuzaala emameruku emulata agenda okubeera nga ali submissive ku side ya taata
but antagonistic ku side ya mama, because the mama is a takfir. Now mama ona ajja kubeera nga yeewaana alinda ddi lwe balijja ne bakola ki ne bamuzaalamu n'alinda nze bba wange muyindi n'amala emyaka emirala nga 10 alinda oli omuyindi adde amutikke mu kifo ky'okuzaala wano abaana, then they set off the business okutandika okubanga they develop the nation. Obwo budde ne buba nga bukoze eki aboonoonye. N'abala n'agamba ours is one continuous struggle against a degradation sought to be inflicted upon us by the Europeans, who desire to degrade us to the level of the raw kafiris, whose occupation is hunting, is hunting, and whose sole ambition is to collect a certain number of cattle to buy a wife with, and then pass his life in adolescence and nakedness. Volume 1, page bina mwenda paka page kuyebine 10. Abayo nagamba nti ours is a continuous struggle. Mbubonga abayindi mu South Africa bagandi nti kulwana kwa kweyongerayo kulwana okubaira nga tebaba degrading okubanga banyigirizibwa abazungu. Mbu abazungu abagala okubateeka ku level ey'abakafiri abaddugavu, ng'omulimu gw'abaddugavu nti gwa kuyiga nga n'ekigendererwa kyabwe whose sole ambition is to collect a certain number of cattle to buy a wife with. Mbu n'ekigendererwa kyabo abaddugavu kyakukuŋŋaanya ente eziwerako bagende bagule omukazi tetumugula tuba tusasula tetusikweka tulaga bugagga bride wealth, not bride price in Africa. Kyova olaba edda wamuwasanga nga bagenda ku kyalo kwavudde nga bajjamu abasajja 5 n'abakyala 5 ne bajja bamuwerekere ne bamala ewuwe ennaku 10 nga balya ne banywa okulaga nti osobola okulabirira mukyala waabwe oba muwala waabwe. But now this foolish guy, so-called Gandhi, avayo nagamba nti ambition y'abaddugavu kukuŋŋaanya nte kugula mukazi. Nagamba and then pass his life in adolescence and nakedness. Tuyite mu bulamu bwaffe nga tuli mu bwereere. Abasajja basasola olaba bayina system yaabwe eya caste system. Nagamba mu Hinduism bayina buli family eyina gwe bayita na buli room eyina favorite god. Bayina gwe basinga okwagalira ddala mu localities gwe bayita Ganesha, the elephant god. Era nga ono bavaayo ne bamusaba era mu kugira okubanga baplacinga Krishna, Rama, Shiva ne Durga. Bano bonna badayate abalala olina kusooka omu gwoyitamu olyoka otuuke ku Krishna, Rama, Shiva ne Durga, of which Krishna they strictly colonized it and painted it very very white akokemulaba ku bubiriti ku bubiriti to show the hatred against black people. Bo balina caste system egamba etya, bagamba nti Katonda waabwe yakola naddala mu kitabo ekiyitibwa Deshanatana Dhamma. Deshanatana Dhamma teachings zino ezivaayo naddala sekte ya Sampradaya. Bagamba Katonda yatonda abeeru okuva mu bitundu ebya waggulu omutwe n'okudda eno. Kati abo abalingamu abakyotala n'abatonda ano mu kiwato ne mu kifuba. Nti kati nga ava mu bitundu byebyo weebityo. Kati nti abaddugavu nti bo yabatonda mu bisiimula ko yeesiimuliza ebigere. Kati kwe kubayita abadaliti bannannyini nsi eyo gye balimu India. Era bo baba bajja mu kibuga oggula ebintu bajja bakuba engoma. Abazungu bonna abayindi ne bavaamu. Ate tebayingiza ngatto kibuga ekyo kirimu bayindi bazungu sebo. Bano ba Dravidian bazino zijjamu. Ne bavaamu kati ne mujjanga muwandiisa obupapula. Waba wandiika obupapula ne sente n'oteekako byoyagala nti n'oteekaawo ku dduuka. Kati ne bakuba ekidde mu tempo oba mu kibuga. Bwe bakuba ekidde mwenna abaddugavu batakfiri sebo ne mugenda mu street yemu baba n'enkubo ze balina baamu ziri allocated. Kati abagagga bali abazungu ne baddamu ne bajja ne bakebera biki bye mwagala oggula ne babibasibira ne babisuulawo ku nzijji bo ne bajjawo ssente ne baddamu ne beggalira ne bawakubira ekidde buli omu ajja akima akapapula ke
order y'amaze gifuna agende badaliti bw'otunulira ne mu bibiina tebasoma n'abayindi tebasoma nabo abaddugavu n'omusomesa tebamulabako omusomesa asomesa eri mu bazungu beno abaddugavu bo tebamulabako bamuwulira ku mizindaalo kumanya basosola ne toyi tebazigatta empitambiyo egenda contaminating eyaabwe because there's like some holy shit okitegeera abo we batyo ate to get a job ofuna emirimu olina okubanga oba okubanga muzaddewo public servant ng'akola mu sewer systems abakola mu kugogola empitambi n'ewalala so ebintu bino wentunuulira wano nga mubagiraagira nga mubawaana ndabira ddala nga bwa tabu balina tabani zaabwe ez'essatu ze basiba tabani eya bbulu esignifyinga omanyi we bagiyita bagamba the blue turban signifies a mind as broad as the sky with no place for justice. Blue turban eyo gye basiba ku mutwe ekya bbulu nti eraga obwongo obuli broad ng'eggulu mbugwe oli mugezi nnyo. Remember they have blue eyes with no place for prejudice. Tewaliyo kyosobola kunyigirizibwa oba ojambaddeyo turban eya bbulu. Kati white turban egamba etya? The white turban means a saintly person leading an exemplary life. Turban enjeru eraga omuntu ali saint omutuukirivu nti atambulanga ekyokulabirako abalala. Now let's reach to the black turban. The black turban is a reminder of the British persecution of the Shikis in 1919, and again it is a sign, it's a sign of destruction and non-existent. Ya black turban yebajjukiza Bungereza we yapasyokinga bashikis mu 1919 era nga kabonero kakulaga kakugwa era kabonero ka butabaawo okitegeera. So olina okusoma mu bitabo bino naddala mu kitabo nga the Shiki Holy Book gye bayita the Guru Garansha Shahib otegere how hatred is there against you. The principles zaabwe, the conduct and the teachings of Ahimsa and Vana bingi nnyo etutajja kugira. In fact ne studio line eri open 0414698420 osobola okubanga nayo gikubako studio line netugenda ntu discussinga nga bwenkuyitiramu ku nsonga endala eza Mahatma Gandhi. Studio line eri open 0414698420 osobola okubeeyo nga nayo oyitirawo. So ebyo biri mu bitabo bino. Bazem ne bagamba a picnic party of European children used Indian and Kafir boys as targets and shot bullets in their faces, hurting several inoffensive children. So deep-seated is the hatred that children have begun instinctively to look down upon Indians. Bandikubye bali abaddugavu bokka. Naddamu n'agamba there is a bylaw in Durban which requires registration of colored servants. This rule may be and perhaps is necessary for the black heathen hoods who do not work but absolutely useless with regard to Indians. Yalo. Esebo anyono. Esebo.
ayagala mmanya gye wava n'abantu n'omugamba watte tomaatoma watte munoonyerezaako gye muvudde tomanyi gyoba wabera wansibeere ejja kuddamu ebeere okati ebineyimwera biddamu nebibeerawo nebissamu nebibeerawo ekitegedde essebo kyagenda nkubuuzaako ani muyina bamudoktopi eddagala lya siriimu lino oluvamira lyebakuba bagamba bamanipuleti nga tibitegeera bungi kati olimira nga tokalioba kibeere bagamba mbu omulina oba nga tomulina nomulyeezekigalo obanga olyako omungi kitegeerawo eddagala libanyuzisa abantu libakolaki bagamba siriimu ali awo bamumanipuleti okay nja kuba nkuddamu oyo mukwano gwange ayitibwa Kisujje okuva Makindye. Studio line eri open nga bwe twogera nga bwe tuteesa bantu muganya otunulira ebintu ebyo ebitini ebyabaawo whenever nalabye populations eziri ekololo neŋŋamba this is an attack. TV Africa, hello sebo bakuyitaani okubiddewa erinnya n'eddoboozi gwani esebo okay ngenda kuba nkutegeeza way forward sebo be bawane taxi holiday bote basasula musolo baleta products bagambe eddagala lyonna erijja liyingira fune products be bali mu trade and commerce be bali mu busuubuzi okusinga kati we tulabanga Bureau of Standards and Statistics oba etulaga nti ebitu ebisinga okuyingira mu Uganda bichupuli bifu eddagala eriyingira bichupuli bifu nga bano be bali mu trade ne commerce be bali mu busuubuzi be batajjako misolo abayingiza nga we baagala kitegeeza they are trading to come and harm the black people kubaddugavu nga bwe kibaddenga all the time. So batandise n'okwagala ozimbawo ekiggwa ekyabwe nga bakizimbawo batya buzibu obwo tusobola kukkiriza. So tugendere ddala maaso studio line eri open kanziremu wano nkusomereyo akalala akamu kano kawa mu 1903 nga May 24 mu Collections of Mahatma Gandhi kitabu volume 2 page yensanvu munya nono katugenze mu volume 3 lulimbadde ku volume 1 volume 2 njibuse katugende mu volume 3 egamba the £3 tax is merely a penalty for wearing the brown skin, and it would appear that whereas the kafir, the blacks, are taxed because they do not work at all or sufficiently, we are to be taxed evidently because we work too much. The only thing in common between the two beings is absence of the white skin. Hello, TV Africa. Hello. Hello, oliku TV Africa anyono okubiddewa. Esebo Lubega. Esebo mukulu Lubega. Esebo. Esebo. Aha.
tubiboole tugule ku bantu baffe. Kansa mabugwe esebo ese babe wakiseka tubatumidde nnyo bonna booli nabo muganda wange. Esebo tujja genda mu maaso n'okutangaaza. Kale muganda oyo Lubega ewakiseka simanyi lwaki naye tukola nnyo tusomesezza nnyo b'ofiisa bw'obadde otunuulira programu za TV Africa naddala mu Wahene Meso tusomesezza nnyo tugenze ne tusomesanga ku bapoliisi ne tusomesa ne ku magye naye okobuteeyagala ako kabalimu munda mostly mu bapoliisi aba traffic abaaki era waliwo ekikwekweto kye nanyumirwamu ekyali ekisubi bayimiriza emotoka oli omupoliisi era traffic officer erinnya lye saalikwata naye wankolera operation ennungi yayimiriza buli motoka gya muzungu wali leta permit wali leta permit emipiira bonna yabakwata tebalina kuvuga bo ne bayitawo ne babawa ne space soko vira omuzungu ayite walabika agenda mu budde mangu agenda mu budde mangu addeyo ewaabwe waba ayagala omuvira tuvula haffe wano omulongooti gwaffe bwe bajja ne bagusala ogwasooka ne gukuba eyo ennyumba ya neighbor waffe oyo omuzungu oyo kokuri n'alyoka yeekalakaasa eno residential area wasobola kubaayo mulongooti aleeta KCC ye tebamanyi we bazze twamugamba oba twagala mulongooti kukuba ddayo Holland naye wano hweguli TV Africa esebo ani ono kakati obuzibu obulina mu Uganda wano oli investor ye Uganda omuyindi asookera mu State House State House mwafuna amanyi abakulu abakulembeze baffe ebabateeka mu ssente ebadde ne bakola bizinesi wano mu mannya gaabwe kati owatraffic erali kirabyeko owatraffic agenda n'akwata oyo omusajja nga talina famiti obaguza obuye avuga yogeza ku simu okukwata n'agamba namuseni namuwalika ekipapula naye amugamba egenda kisayininga poliisi bw'alekera mu nagala emikonzo eminisita let me call this omupoliisi naye abaasa okusinga omulimu gwe oba omuntu yena nasaana namuleka nali kitegeke mulimu gwe bakyayina bayingispesiali abayingi abo kati awo butu bwe tuyina bakulembeze baffe abateeka mu ssente bakwala mu mannya gaabwe okiraba obuzibu tulina mu bakulembeze nga abakulembeze nga tebanakyusa kina kyakukola muganda wange kuba bamaze kuza wefoward esebo buli omu kankubire State House State House has become a criminal apparatus conspiring against the citizens kirabika wekifuukidde ddala era natujja kuba twanalizinga tufune esimu ntini awo tubeere zisobole okudda mu mbuuza oba mu bibuuzo ebimu so tetujja kukkiriza bintu webityo kubeera nga bwebiri mu volume 3 page eya 429 omukulu addamu n'awandiika oyo Gandhi gwe bayita nti activist is not an activist, he's a devil. Agamba, of course, under my suggestion, the town council must withdraw all the black heathens from the location. About this mixing of the black heathens with the Indians, I must confess I feel most strongly against. I think it is very unfair to the Indian population, and it is an undue tax on even the probable patience of my countrymen. Volume 3 on the collections of Mahatma Gandhi, collected works of Mahatma Gandhi. Akugambirawo mbu amazima mu kusalawo kwe town council ino okujja abaddugavu bano okuva mu town
naye ekyokugatta abakafiri abaddugavu n'abayindi ekyo nina okwatula nti kibi oyo Gandhi naddamu n'agamba ndowooza amazima kiri unfair okukwata abantu abayindi n'omusaala oba n'omusolo gwe bawa n'okusobola okuba nga obagatta n'abaddugavu bano tekisoboka oba obajamawazza kati wabanga gwe baagala okuveneratinga gwe bakulembeza gwe batwala ng'ekinti n'olaba ne Gandhi yatugamba kati naffe katwemanye naffe katubeeyawuleko nga bo mu bazira baabwe bwe batwawukako bwe tutunuulira ku nsonga eno eya ba-investor abo bajja ne basooka mu State House President yagamba saagala ayogera ku ba-investor bange naye investor ono azze aleese ekkolero lyataddewo abaana abakolamu abasasula buli lunaku siringisi 6 oyo goyita investor siringisi 6 omwana alina olinyako transport 2,000 alina okulyako akakomando kale anyigiriza alina abaana ewaka alina n'okusasula renti aba agenda oyo investor talina kyayamba ggwanga abazze kulikama kulinyigiriza okitegeera kulikama kulinyigiriza bo state sebe ggwanga libawa ne sente ne basituke ne bakomyawo zennyini ze babawa nga temuli magoba we bakola amagoba gano ge bajjeemu balina kibanka kyabwawo bakiteekamu ekyo kibanka sente ne baziwaalinga ne ziddayo ewaabwe mu New Delhi Hill ne ziddayo ewaabwe nga bazikonvatinze kitegeeza baba bajjeemu wano sente mu nsi yo bazijjeemu mu economy bakozesezza abantu bo tetubasasuza lwaki tetubasasuza carbon credit ne carbon taxes lwaki tebagendayo mu za America ne bagendayo kubanga buli mukogo gwe ba emittinga mu bbanga ne gugenda mu bbanga gu constitutinga kukola air pollution era nga with time jijja kuleta kye tuyita global dimming gweva ku global dimming ya tabu otunulire ddala nga waliwo kisiti y'ekire nga light tekyajja bulungi ku nsi because of agagaka mu bbanga agakutte ng'ekitangala tekikya penetratinga bulungi ekyo ekijja ezo photons eza air kati zino plants bambye zina okurespondinga to light phototropism zibate ebimera biba tebikyamera photolysins ne photosynthesis tebaawo okuyita mu gye tuyita cyclic and non-cyclic photophosphorylation muno omujja zino zibayita zi plastoquinone components ne zijja paka mu bikola mu thyroid membrane ziba tebikyaliwo enzyme kwegamba temperature ziba nyingi nnyo ate no wansi naye ng'ate ekitangala tekijja kitegeeza wakati awo waba wafuuse wa tabu masekati between the ground and then the ionosphere kuba tulina atmosphere ionosphere ne stratosphere kati baleetaaga kaago singa basooka kuba na kibira ne tumanya nti ekkolero lyo bw'olireeta olina oku-establishinga n'opangise wali oba ettaka obawa kuba we don't sell them tetubaguza bapangise asimba ekibira nti kasitoma losimba eka 10 ez'ekibira eky'emiti egirina omugaso si gino egy'ekizungu gino ejjajja okwonoona obutonde bwaffe n'agata agazungu agajja ne gali omuddo paka wansi okola soil erosion n'obusa bwago nga tebulina kigimusa galya nnyo gawa nnyo amata amafu eri abantu abatalina lactose intolerance harming the black people kati singa tusobola okubanga alina kusooka kupangisa ttaka najje wakibuuka omupangisa ettaka n'amugamba okusimbako ekibira kyekyo nze ekazi zange 10 ekibira kye baagala okay eka 10 eka zange 10 buli mwezi mu eka 10 njagala obukadde 8 asasule 8 ekkolero lye we limalawo emyaka era omuwana budde bangalizi tekolero ligenda malawo emyaka emeka nti emyaka 10 emyaka 10 we jigwe kibira kyange toddako n'emiti gisigalako giba jange ng'ogenda nze mba nkujjako ki gundi eya carbon credit ng'otandika okusasula carbon debts zo
ngera muddamu mu ndagaano bupya kati omugamba ate kati ettaka lyalinnya njagala kawumbi kamu kitundu there tutandiko basazuza carbon credits ne carbon debts era ministry ekwasaganya environment abanema there is a lot of pollution ku company ezita producing a products eziyamba gwanga genda mu maaso kuba sente bazizaayo ate nga zizidumpinga industrial waste mu system yaffe eya wetlands ate nga bapollutinga ne mu bbanga. Secondly, bayisa bubi abaana bakola makolera ago tebalina na insurance ya bulamu singa ekyuma kimusala singa kiri kimukola kitewali they are overusing them. And secondly, bakozesa nnyo sexual prejudice bebaka kuba walo bawe emirimu olusi by force baba rapinga ne basirikira yeyo kuba omukazi ekintu kyasinze okutya okwatulira abantu nti bandepinze basigala yeyo. These people, those are the investors of rape, of pollution, air pollution and environmental degradation. Nemubakiriza mu ntobazi ne bateekamu emirimu emikyamu. That one is not going to happen. Products zaabwe zonna we have to boycott them. Ovayo kyanoyita ku dduuka lya munno gwe matovu oli ye Lubega noyitawo n'ogenda ewamanya oba Singi manya n'ogenda ewaani okwegula wegula otegedde bana abantu kuva dda nkulazi okuva mu 2081 BCE kati gatako emyaka 2018 over 4000 years basuffocating nga economy y'abadduga basooka ku blocking omugogo gwakira products nga tezigenda ne batandika okulwana. Up to now abaddugavu tebakkiriza we want to control chovola babadde nga balwana mu Darfur fighting these Asians to go back trade warfare. They are controlling tubalaba mu Nuba Mountains munda wano program ku Breakfast in Africa venayina wano Kadil General Kadil omulala yatuyita kwa ujuzi bamugira nagenda mu bulamu obulala Paston General Izadin asajja balwanye entalo okusobola okubanga these Asians they go nekati atefe twaniriza abanirize ne tubawa ne VIP treatment omuntu avayo na kuita takfiri nga he's a descendant of the robber eyajja wano naberanga controlling pamba naberanga kuvadda the manipulators of the economy ekyo kyomu ino kimanya believe it accept it tebalina kalungi konna ke bagenda kuleta. If they have manipulated the economy they have manipulated your health. Eddagala eryo libaleeta be bakyasinza oleete fu eryo kyovola omuyindi kasita amanya nti otandise okwogera Gujarati oba otandise okuyiwa Punjabu oyiwa olwogera at least anoonya engeri gy'ofa oveewo kubanga ogenda kuyiga olulimi lwabwe oyiga engeri gye babalamu business eyaabwe. Kyenagamba abayindi bo tebasoma business basoma ba customer kasita basoma customer nti olina self hate wechawa olaba kala yabwe ngeri spiria they took over the business kati nafu let's see them as a color of misfortune tetugenda kuddamu bagulako bintu byabwe kabeguleko nga bayindi bannaabwe kubanga fe tusinga obungi tubasinga olulimi tubasinga seasons bantu mu yusankofa practicing a kyebayita group economics sente zisooke zeetooloole muffe. Omuyindi wagula ku muyindi munne agenda ku saloon nga nanyini waayo muyindi nagenda ka hoteli nanyini wako muyindi nagenda nga nanyini wako muyindi sente waabwe zisoka kwetoloola mu bayindi bannaabo emirundi nga 6 gwe waffe zikuyita mulumo oluzifuna omuddugavu ng'ozitwala ew'omuyindi oganya okuba okutegeera nti these people bavuddeyo be balemeseza trade and commerce tebabajjaako misolo baflowingisa in products zonna eziri fake nga bwe ziri kasita bakuba ku State House and then they get that criminal apparatus back up ne balyoka bayingiza tebyabwe tebabikwatako n'olyokosa gwe wali obasanze nga bali eri gye bakwatira ebyemisolo nga gye bali bataawa emmotoka nti omusolo guganye bagigize gundi nyingi never okitegeera. So baba wadde privilege osinga gwe munansi kati nawe munansi kyolina okukola give privilege ku munansi munno tuweguleko ngaffe tuleme kubagulako. Abakazi mwe mukyasinzo tuyiwayo lwakuba munowonza nti eri kala yerina omukisa kala nfu nnyo mwe mukyasinzo gendayo mweyisaayisawo ku budduuka era osanga abayindi basaaga nnyo n'obuwalawala awo
basaga nnyo kati be bakyatujjukira ate abakyala be basinga okukola shopping ewaka ffe sente tuleka waka mugule ebintu ebyawaka kati olwakwagala nti omuyindi amulabe ng'agenda wa muyindi kati naffe tujja tuuka abasajja tube nga ffe tubishoppinga tubireete ebyo ebintu bye biri awo kuba bwe tubibawa sente zaffe ate muzitwala mubali to an evil entity which we don't accept to believe in. Ndoza n'obudde bwaffe buweddeyo bwe mba ndaba producer ajja kuba adzaakawo ebiddako naye nga still kino ekintu tulina kimanya mulina kimanya we have to practice group economics. Tulina okufuna realization ebyokwemanya kati wano tulina butunulira abayindi baali nabo mubasaba nti abayindi tujifule tribe mu ggwanga erya Uganda ngera government eri willing okugamba nti bagenda kuba announcinga nga tribe kabira mu Uganda ey'abayindi generations zituuke zibeewo bagamba waabo abo abayindi waabo batandika okuzimba engero ez'ekiyaaye tibajja dda baali baawo baali baaki batuuka akaseera babasubjugating balina backup ya India erina nuclear weapons erina ejje ddene we mutuuka ano okwekalakasa bajje ne backup yeeri bawunzike kati nga n'obukulembeze obubadde buba defending ababuwambye because bafuuse nation oba tribe wano kabira we bafuuka tribe wano kabira kitegeeza balina olukusa okwesimbawo n'okufuuka abakulembeze. Lwaki tebagenda mu India bakuleetera amagye agajja okuba kubanga tribe eri recognized mu Uganda bakube bawambe be babeera nga be bali ku ntebe nga be bafuga. Mwagala okukkiriza ekintu ng'ekyo kisobole okubaawo wano. That amalgamation and integration with the Indians, it shouldn't happen at all. Kikafuwe ekyo tekirina kubaawo n'omulundi n'ogumu tujja kukikkiriza, but the problem is abaddugavu mubuze spiritually, mubuze ne intellectually, financially yo tubadde tweteekako self subjugation naddala engeri gye transactinga businesses ezo. Hatred eno tosobola kugijjawo okujjako gwe kwebeeramu. You have to sankofa okomewo ku roots ezimanyikiddwa nga ezizo, okomewo ewaka. Waliwo wano kenjagala okusomera eno portion eri mu kitabo kyani Homa y'omu ku bawandiisi abakulu mu Europe okulaga nti n'abo gye bali abo abayindi nayo si waabwe kati bajja buzinga attacking the people, black people nga wenzize nkusomesa their attack ne force ey'okuyingira eno. Tulaba wano mu Homa yaliwo wa 8th century BCE wabula author wa the Iliad and Odyssey ewamu ne Herodotus basoma history ono wa 5th century agamba bwati the enigma of modern anthropology is the black belt of mankind. It commences in Africa and peters out among the natives of the Melanesian islands of the Pacific. At each extremity of the belt in Africa, as in Melanesia, we find people with black skins, full hair, more or less beardless, prognathious and long-headed. Prognathious, this is the prognosis. We cannot suppose that these Negro peoples, although now widely separated, have been evolved independently of each other. We therefore suppose that at one time a proto-Negroid belt crossed the ancient world, occupying all intermediate lands, Arabia, Balochistan, India, and further India, the Philippines, and Malaysia archipelago. Archipelago buba buzinga nga bwekutte bungi kukola with
further suppose that intermediate parts of the Negroid belt became transformed, giving rise to the Hamitic people of Africa and to their cousins, the Dravidians of the India.